jebuvuddeko kampuni ensogozi y'omwenge eya Uganda Breweries Limited yatandika wakazanyo omuntu anywedde ebimu ku bika by'omwenge gwe bakola mwaito okuwangula ebirabo eby'enjawulo okuvira dako ya time ow'emitwalo etaano okutuuka ku bukadde ataano obwasinjiza Uganda. Susan Chokusiima yasoose okuwangula ensimbi ennyingi obukadde ataano obwasinjiza Uganda akawungeezi k'eggulo. Okusingula na Laga Swagga ndebere batayi banje nibihamu airtime. So nanye nanyoka Uganda waraji ni hamaka fundi chuzo nasi ndika nukwenda airtime kwa gana singure mkwara miliyari makumi ya tano. Susan Chokusiima si yeye ka Awangudde wabula waliwo n'abalala babiri abawangudde ensimbi. By Laga Swagga, courtesy of Uganda Breweries. So thank you very, very, very much. That's a gentleman that won the 2.5 Ugandan shillings. I advise people who can take some alcohol to take Uganda Waraj, Bond 7, and V and A. Wonderful. Thank you very, very much. Chitunzi wa Uganda Breweries Limited, Herbert Nduga, akubiriza ba customer ba Uganda Breweries Limited okwegendereza omwenge gwe bagula kuba munjo guli katale ogutatukana mutindo aro wala jata abantu abawunza abafutula edalu tomanyi ingredients ze batadde mu na ABV alcohol content alimu yenkana so ebintu ebyo byabulabe onera agamba nti eggwanga lifirizibwa obutitimbe bw'ensimbi mu mwenge omujingirire nasaba ba customer ba Uganda Breweries Limited okwekomako ne kubunji bw'omwenge gwe banywa. Abajingira omwenge bafiriza government omusolo kimu kuba tewaba misolo gyonna tebali branded. Almost a million consumers. Kale eggulire eryo litusiza ku nkomero ya Mawulire gaffe Gambuuze agonako olwaleero nkwebaza okutambula nange program maaso ku ggwanga yeddako ku Terefayina.